kubyokuta omukulu yawumuzibwa mu nyumba ye y'emirembe ayitibwa Daniel Bbosa ayabadde omukulu w'ekika ekya endiga era ng'ekitiibwa akyayitibwa ayitibwa Lwomwa Poliisi etandise okukola ogwayo twakoma okujja wano nga bamaze okukwata omukyala ono ayitibwa Mire na Luwenda yenga amaze okukwatibwa wabula biga kigambibwa ti omuntu eyakola olukwe luno lwonna ayitibwa Serunkuma Enoch saako ne Lugya Noah mbulu Serunkuma ono yabadde agamba mbu yayina okuba Lwomwa era ensonga zino yazitwala ne mu kkooti wabula Kabaka abadde tanna damu oba tannatunula mu nsonga zino kigambibwa nti ono Poliisi egamba ye yalukwa yaluka olukwe era tekiganye enteekateeka kugenda mu maaso naddala ez'okuwummuza omukulu olunaku olw'eggulo omukulu yawummuzibwa ng'era bwe kyalambikibwa mu mateeka agafa aga Buganda nti Lwomwa asimibwa entaana ya futi 15 era bwe kibadde yagenzeeko embugo ezisukka mu 15 onfuna kuba zonna zabadde ziyina okuggwaawo era abakulu abasazeeko ku mukolo ogwo ne His Excellence Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu yabaddeyo oyo muyita president w'ekibiina kinup ate era ye ghetto president eno gye tuli yatutwala owaye embeera bweti bwebadde ate ye owa Boda yayamba okukwata abatemu bano ye agenze paka maaso ga president Yoweri Kaguta Museveni era bwato ye asiimibwa era naweebwa omudaali ogwa baguyita Nairobi yakoze bitya abadde mu kwogera ku nsonga za Lwomwa awo abadde anti zaayogeddeko omwana n'amusiima oyo wa Boda eyakola amuwadde omudaali ogwa Nalubaale guweebwa omuntu wa bulijjo akoze nnyo mu kulaakulanya eggwanga ng'ayita mu mmundu oba mu mbeera eya bulijjo era ebirala nabyo babimuwadde bye tutagenda kwogera era pulezidenti n'asuubiza ne ku stage kwakolera abaabaddewo abalala abaamuyambyeko naba ayina engeri gy'agenda obbasiimamu era bwati embeera bweti bwebadde wali nga omwami ono asisinkanye pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni akulira akabondo ka NRM n'eggwanga Uganda na ate ne gurupu yammwe ya Boda Boda zammwe ngenda kubayamba kubanga nkikoze ekyobuzira Yeah, I'm going to go to the next one.